not enough. That is not enough. Amasomero ga Seeta High School geetisse eggwanga lyonna. Kaakati nno bano akalimi bakamazeeyo 100 ku 100. Gy'osinzidde nkubuuzaako webale nnyo webalire ddala okubanga ogobera Today we are saying hallelujah. Now, as we celebrate today, we want to give the Almighty God 100% clap, 100% clap. On Monday we are talking about the subject of success, and we said that success is the attainment of the intent or purpose. Hallelujah. Nga bw'olaba wakati ekifaananyi libadde essanyu jjerere gwa mpuliriza naawe andaba ku ssomero lya Seeta High School nga eryambarra campus wakati weri sinze oba weerinywedde muganne waago akendo ebibuuzo ne libikubira waggulu nnyo nnyini ddala nga bw'olaba omukulu w'essomero. Erinnya eryange nze Ssebukalu Boniface, headmaster wa Seeta High School Mukono. Olunaku olwaleero tuli mu kwebaza Katonda olwa ekibala kyatuwadde olwaleero. Twatuuza abaana 214 mu senior form mwaka oguwedde era bonna bayitidde mu ddaala erisooka, naye ate abaana 18 bo bafunye 8 mu subjects 8, ate abaana 3 bo bafunye kamu buli wamu, era twagala okwebaza Katonda olw'ekyo. Naye olunaku olwaleero lwa kucacyanca ate na kufumiintiriza, nga tufumiintiriza ku okulafuubana abasomesa baffe n'abaana kwe bateekamu, ate wamu n'amaanyi abazadde baffe ge baatuwa mu ngeri y'okusasula ebisale, mu ngeri y'okutuwa advice ne support yonna gye batuwa ey'enjawulo. Naye ate njagala okubagamba nti kino kye tufunye leero si kyekyo kyokka kye tufunye nga success. Seeta High School tetusanyukira mu academic excellence yokka, naye ate n'ebirala bye tukola mu baana, okugeza abaana baffe tubateekateeka okubeera abeesimbu, tubateekateeka okubeera abaana abawulize, abatya Katonda, abalina empisa. Ebyo nabyo olwaleero tubigatta ku by'okusoma nabyo ne tujaganyiza wamu. Naye ate twagala okwebaza Katonda kubanga yatusolobezza okubeera nti kati olwaleero tuddukira empungu gye zibeereyo waggulu ate mu bire ebisembayo. Of course lino ge masomero agasinga okubanga g'amaanyi. Olaba environment, olaba zi swimming pool, osobolera ddala okulaba nga abaana beekwasa mu maaso ga Mukama Katonda. Lord, I lift your name on high, like a banner in the sky. I choose to lift your name on high. Sana kui musering, sana kui musering ayo. Ni musa elinyario gabendela mupanga sao kui muselinyari oli Katonda yegwe Katonda gwe manyi teni mulalaliwo Beunisa oli Katonda yegwe Katonda gwe manyi teri mulala aliwo
omukisa. wakati mu ngeri y'okumwebazamu olw'ekyamagero oba olw'ebikulu n'ebinene by'abakoledde wakati mu buwanguzi buno. Omukulu w'essomero nno era ayongera okukinoganya n'ayatula ebyama ebipya ebibasobozesa okuba nga bawangulira waggulu, kw'ossa n'okusiima abatandisi b'amasomero bano Dr. Jesse Muyingo ne maama Rose Muyingo.